Amen. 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 Am
abagenda konga tumazo kuvako namwe era tumaniriza nnyo mulinye lya Yesu obubaka mujja kusangawo mulinye lya Yesu abawo mukisa mukama haleluya tugenda kuingira mukasera akalungi akalala akaitibwa ko kutendereza Katonda tumutendereze kubanga asani do kutenderezebwa yasukulumye kukutegera kwa fe haleluya amen nnyo lya mukama lyebazibwe amina haleluya amen olunaku lwa leero njagala okwebaza Katonda mu ngeri ey'enjawulo kubanga ayina engeri gyankuumyemu omubi agezezaako okunwanyisa naye tampaako takoze eki tampangudde haleluya waliwo oluyimba lw'enjagala ennyo mu bulamu bwange naye nga ntera okuluyimba olusinzeka naye njagala tuyimbeko ffenna nammwe ab'oluganda lugamba eno gyendi abadde Katonda neyo jengenda alibeera oyo Ebeneza atuje wala Ebeneza tutwala wala owulidde luli mu pasi nyingi kakati adimini waffe yafuniddemu okubikulirwa amangu ago era bwe kito bwe kiri erinnya lya Mukama lyebazibwe eno gyendi abadde Katonda neno jengenda alibeere oyo teno jendi abadde Katonda neyo jengenda alibeere oyo eyo jendi eno abadde Katonda neyo jengenda alibeere oyo eno jendi abadde Katonda neyo jengenda alibeere oyo Ebeneza atuje wala Ebeneza atutwala wala Ebeneza atuje wala Ebeneza atutwala wala Ebeneza atuje wala Ebeneza atutwala wala okuyimirira n'otandika okugeya mukama ayina w'atujje
singa wasi singa na mwude buli ate wali wadeo kerevi nene visinga kwa wano neka tiwendi ndi kale kale ndi bulu njinyo elinyali ya mkama liyema siwe mkama inawe ya tujema nange tuwa ite kikwa chikako tuwa ite tulika mkama yema siwe netu wakano kwema chakatonda ndia ina watu tuwala ate kia agendo kututuwala wakenda kuwela walu mji emirembe emirembe hallelujah elinyali ya mkama liyema siwe hallelujah Mukama fuka, hallelujah, Yesu Kristo fuka. Hallelujah. Amen. Amen.
Yeah.
Oh,
Yesu naleka obwa Katonda. Nava wali ba malaika bamusinza. Nava wali ba kerubi ne ba serafi nga bamusinza. Nagamba nti kajja kufiirira gwe. Sagalo ekigambo kyonna munda mu mutima gwonja kalowoozi. Ani alina omukwano gulinga ogwo? Abana b'abantu bayiwa. Abana b'abantu bamenya. Omwesiga leero ekyo nakuwa obutwa. Naye omukwano gwa tunafe tegujulukuka. Gubeera bumucyo leero n'emirembe gyonna. Ani ayinza okuwaayo obulamu ku lwa mikwano gye? Njaka lolo uwezeke ugeide buziba.
olebe Katonda bwe yakwagala. Bwe yayagala ensi n'awaayo omwana we. Nga gwe omu ku abo abamukkiriza ne balemu okubula. Era ng'olina obulamu obutaggwaamu mu mukono gwo. Lowooza ku kwagala kwa Katonda. Lowooza ku mukwano gwa Mukama. Ekitiibwa kya Katonda bwe kitambula. Bwira omukwano gwakatonda bwe gukulukuta mu bulamu bwo. Njagala kubeera w'oli. Njagala kubeera w'o Yesu. Njagala kubeerawo w'oli. Njagala kubeerawo. Njagala kubeerawo w'oli. Njagala kubeerawo nange. Njagala kubeerawo w'oli. Njagala kubeerawo naye Mukama. Njagala kubeerawo w'oli. Njagala kubeerawo Yesu. Njagala kubeerawo w'oli. Njagala kubeerawo Mukama. Njagala kubeerawo w'oli. Njagala kubeerawo Yesu. Njagala kubeerawo w'oli. Njagala kubeerawo w'oli. Njagala kubeerawo. Oh naye Mukama. Njagala kubeerawo w'oli. Njagala kubeerawo. Njagala kubeerawo w'oli. Njagala kubeerawo. Njagala kubeerawo. Njagala kubeerawo. Oh naye Mukama. Njagala kubeerawo munnange. Njagala kubeerawo w'oli. Njagala kubeerawo. Oyo awo gye ndwadde. Njagala kubeerawo w'oli. Njagala kubeerawo. Naye Mukama. Njagala tewali n'omu akwenkana ku nsi wano. Njagala kubeerawo w'oli. Njagala kubeerawo. Halleluya. Amen. Halleluya. Amen. Halleluya. Amen. Mwebale kusinza Mukama. Amen. Tewali kirungi nga kusinza Mukama. Omukwano gwa Katonda gubeerera emirembe gyonna. Katonda waffe buli lunaku ku makya tunakawungeza aba tulowoozaako. Naye nga ffe tukanyaga omu gwa kumudduka na kumwekweka. Naye buli lunaku asiba tuyita nti jangu mwana wange komawo jangu tuteese ffenna. Mukama ayagala okuteesaako naawe. Ayagala okuwulira ng'okomyewo mu maaso ge. Omutima gwo nga gumusemberedde ng'oli ku lusegere lwa Katonda. Katonda waffe akuyita buli lunaku tijangu mwana wange.
Nememe kajubira kawo. Nolo uza kulunji kwa katunda. Haba sami zema fayeli sitani wangu. Naba sinza. Emitambo nenyabinji. Nenyabulezi. Bafuno obudewe. Nememe kajubira kajubira uza kumkwano gu. Neyasiba kuhitandi. Koma wo. Jangu mwana wange. Lugoza kurugero olwa the prodigal son. Olimu yokana. Omwana na yakwata na asaba chitawe. Ebyo busikawe. Na kena na yeye nonesa. Na kwa naba kazi. Na tanati kola bulichimu na pedongo. Esente nebe buka galibamu nebe mungu wako. Nangani chokula ngana chiraba nangina na alutani kukunu na imbizi. Nari ya wamu na imbizi. Imbizi mele jeziri yako ngana ye kuwaria. Esea chatu kanagamati luwachi sida yiri tata. Muloko lekwe luwachi tuluguza kubyo uwarumu no ugama ni luwachi sida yiri tata wange. Luwachi sida yiri mkwano wange. Luwachi sida yo helio yo mwanga luwa wange. Emitima jafe jujudu wa kukusa. Jude vige jujude ni mweji wa viga bebe mukau. Tuo gere viga mebe wa kufuru ngutana. Tuo nona kumachamu tutunaka ungezi. Tako wa kutuga manti manyi. Evi bibi ya mwabili nganga. Uruguyo uruminfu. Na hii na mukomea utitese fena. It is different to talk about the goodness of the Lord. And it is different to meditate about the goodness of the Lord. Choose to meditate about the goodness of the Lord. Always get at that corner. Or lie down on floor and you meditate. How wonderful is God? How grateful is our God? Nebyo kwa waleleza nga bigambo bya bulimba bya kuvulunguta na maso ga Katonda. Nita kwa kugamati koma wo mwana wange. Na gamati jukira je wagwa werongoza. Nabuza chichi cha wana bako kanisa yange. Gwe kanisa ya Katonda. Chichi cha wana bako. Nonzi lukanga buli lukedde. Ngiro niyo kweka. Buli lwako lebiga mebi yobu nye yobu yobu jenu. Ebi yobu kusa. Obaduka maso kinanga. We kweka. Elango muduka. Neye jukira. We wagwira. Okume uwe rongose. Katunda femwe tefutefo kudamu kuhu. Kwa niliza nate. Akutile ya safa. Aitemi kwa nojaba getu mwana wangiuna akumi yobu. Of nori imbo uruja mbuna mubu. Uruja mbuna create in me a new heart. And don't take away your Holy Spirit from me. But restore unto me and renew my spirit always. Manyito ita mchana jezi nyinji. Evi kusomo za binji. Evi menyo mutimago binji. Na ya maso uka kumulize na Katonda. Tuko zenyomu vinga tuka mandi mkama jiri sana usasa na kusonyua. Omtume polo ya gama tuko lechibi. Echisache yongere.
webale mukama webale Yesu baka ebigambo bitonotono byo yasamya mukama wako bigambe Katonda mugambe ni mukama webale nyo kuba nkomeza ome mikono kyo nkomeza ome kisacho sebo nkomeza ome kuagala kutata nkomeza ome mukitibwa acho mazima mbadde nyambadde nzina mbadde nkola bubi nga ndowooza bubi nfumintiriza bubi nga n'ebigambo ebinvaamu byakyejo era nga byakuvulungutana naye ngwa mikono gy'olwaleero tuyimbiramu oluyimba olugamba nti kangwe mu mikono gy'omukama kangweze mu mikono gy'olero waliwo wano omuntu ayinza okuddamu kangwe mu mikono gy'omukama kangweze mu mikono gy'olero mu mikono gy'omukama kangweze mu mikono gy'olero kangwe mu mikono gy'omukama kangweze mu mikono gy'olero kangwe mu mikono gy'omukama kangweze mu mikono gy'olero waberenga wenyimbe ziva ku mutima gwo nga zikwata ku bulamu bwa Katonda. Dawudi we yonona n'alaba ng'alumbiddwa n'atunula eruyi n'eruyi nga talaba kubeerwa. N'agamba nti natunula eruyi n'eruyi n'engamba nti bwe nnaagwa mu mikono gy'abalabe bagenda kummalawo. Nga bwagwa mu mikono gy'abantu bagenda mmuga kyambula. Nagamba nti okugwa mikono gy'abantu okunga jambula kangwe mu mikono gya Mukama. Gamba nti amiina. Yogera ng'omulokole amiina. Amen. Mukama yebazibwe. Twagala okwebaza Katonda olw'okugwa olw'akaseera ako akabadde akalungi ennyo. Buli lw'osinza Mukama oyita okubeera w'okwe. Buli lw'osinza Katonda ossa omukono gwe. Buli lw'osinza Mukama n'amala nakka wabeerawo enjawulo. Mukama yeebazibwe.
mukama yebazibwe omukwano gwakunanga gwakuguddeko teguwanirikika guzitowa kyovaolaba abantu abamu bagwa wansi ne bakaaba abantu abamu basambagala ng'omukwano gwa mukama gwemuguddeko ng'aguddeko omwoyo wa katonda woba tosobola kuyimirira ku magulu go yebazibwe mukama mukama tumwebaza kubanga waali gamba nti waali gamba nti katonda waffe waali amen njagala okwebaza katonda olw'obulamu bwammwe mulabika bulungi mulabika bulungi ekyo nno mbadde ndoza nti mwaliyo okubiddeko ne mu ngalo kubanga mulabika bulungi haleluya abakyala abalabika obulungi nga balina katonda kisukka amen haleluya obudde bwatugenzeeko dda essaawa ziwezeddala 10:15 tubadde mu kaseera akalungi nga mpulira saagala tukalekeraawo in other words tujja kukolayo saaviisi tuyite n'emikwano gyaffe nga yakusinza kwokka mukama yebazibwe nga yakusinza kwokka the Sunday of worship amen the Sunday of worshiping the Lord tujja kukolayo tujja kugiteekateeka mu linnya lya mukama waffe Yesu amen twagala okwebaza katonda atukoze obulungi mukyala wange yabadde agenzeeko etuutingaeyo waliyo omusumba bamutera musumba saala musumba saala yateeseteeseeyo akawungeezi ak'okusinza kubanga singa yabadde worship night kwabadde kyalibadde kiro kyonna kyakusinza yabadde evening worship olumu awo lulimi lututawanya kuba si lwaffe si lwe twazaalibwamu tutomera yabadde ne evening worship newakubadde yagise worship night worship night yemala lunaku kiro kyonna era yabadde evening worship mukama akuwomusa musumba saala lwa evening worship yakoze abaweereza n'abantu bakunda bulungi amen amina naffe tujja kuteekayo gye bayita sunday worship nga kusinza tokujja kubeerako kigambo kyonna naye kusinza businza kubanga bayibuli egamba katonda atuula mu bakatonda be sabuli 42 katonda atuula mu bakatonda be amen ate katonda waatula mu bakatonda webeerawo okusinza amen kubanga ne muggulu bali mukusinza kwereere bayibuli ga nti bakerubi bamusinza basirafi bamusinza ebitonde ebina bimusinza ensonda ennyo zimusinza ebika ebyayikirayo 12 bisinza katonda amen naffe tujja kufunayo saavisi nga yakusinza nga tuzze kulya kigambo naye nga tuzze kusinza ku katonda waffe amen kusinza kwokka amen amina okulokola obudde tugenda kubaira next week tujja kuba n'obujulizi nina nange obujulizi mukama byankoledde manyi nti nawe alina byakoledde naye oba okulokola obudde katwanirize omuweereza wa katonda atali munala yenna omukyala Josephine Nabakula Musoke ali nga ye mukyala wange omulungi agenda otuweereza olunaku olwaleero mukama akwenya omukisa kubira mukama engalo ez'amaanyi sisaayiriza omusumba Charles n'abaluganda balamu kubira mukama engalo ez'amaanyi ng'omuweereza wa katonda ajja okuweereza kubira mukama engalo nga zamwanguka mu linnya lya mukama waffe Yesu engalo za mukama zikubira waggulu engalo za mukama engalo za mukama engalo zikuba enga za mukama tolekerawo okuba engalo za mukama tolekerawo okuba engalo za katonda mukama akwenya omukisa nyabo tukwaniriza mutakiri okuzukira akuwa omukisa Yesu amina Hallelujah.
kirungi nnyo okubeera nga tusinza mukama mu lulimi lwonna. Haleluya, tulina olulimi olwo olutugasa luyitibwa haleluya. Amen. I say I want to thank God so much for this opportunity He has given me. Amen. I give Him all the glory. Amen. Last night where I was ministering, I told them that when they call me to minister, it's that they have given me a chance. Or it's a chance to me. Because tomorrow I don't know if I'll manage. Tomorrow I don't know if I'll be still alive. But I want to thank God so much for today. Maybe my pastor, Pastor Musoke, my husband, maybe he was supposed to minister. But because of the grace of God, God has given me a chance to serve Him, to minister unto you. I give all the glory to Him in the name of Jesus. Hallelujah. Praise the name of the living God. Amen. Ntunulidde obulamu obuyise emabega ne ngamba kiki kye nkoleddemu Katonda, ne ndaba nga okusinga nkoze nnyo ebintu byange. Mukama yeebazibwe. Ne mpulira nti buno obulamu obusigaddeyo buli lwefuna kacyansi akaweereza Katonda muweerereza ddala n'omutima gwange ddala nga temulimu obukuusa wadde n'akamu. Bw'obanga onziyiza okuweereza Katonda nga nga neeyongereyo mu linnya erya Yesu, erinnya lya Mukama lyebazibwe. Tuwemanga mpereddwa akachansi kano okuyimirira mu maaso gammwe, ekitiibwa n'ettendo mbiriza Katonda. Njagala okwebaza Mukama olw'omusumba musooka okunzikiriza, n'akakiiko k'ekkanisa mwenna Mukama abawenya omukisa ne mubeera nga munzikiririzaamu. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Abali ku Facebook tubaniriza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebale kubeerangako ne mutufollowinga ku lw'ekigambo kya Katonda ekibanga kiva mu ffe. So si lwakubanga ntino tulabika bulungi oba tulina amaanyi oba ffe tusaanidde, but it is the grace of God. Halleluya, erinnya lya Mukama lyebazibwe. Waliwo omwami gwe bayita Gita, mwami Gita Samusoni. Tukwaniriza nnyo mu saaviisi eno mu linnya erya Yesu. Otera nnyo okubeera naffe, akuwa omukisa Mukama. Apostle Sewanyana Charles, tukwaniriza mu saaviisi eno, weebale kubeerako. N'abasigadde mwenna Bugembe, tukwaniriza nnyo mu linnya erya Yesu. Haleluya, fantastic. Tubaniriza nnyo mu linnya erya Yesu, mwana wa Katonda omulamu. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Nammwe abali wano mu kkanisa, mbaniriza nnyo mu linnya erya Yesu. Engalo muzikube ekitiibwa kizire Katonda. Gamba ngenda kuwulira ekigambo ekirungi olwaleero. Ekigambo kigenda kubeera kirungi, ky'amaanyi, kijjudde amafuta, kubanga kigambo kya Katonda. Temuliimu byange byonna, kigambo kya Katonda kyawandiikibwa. Haleluya. Kitange mu linnya lya Yesu, njagala okwebaza olw'akawungeezi kano ak'olwaleero. Weebale Mukama wange Taata, kubanga onnonze okubeera nga njogera eri abaweereza bo, eri abaana bo, eri abasumba. Mukama wange Taata, sinza asaanidde eri ba aposo, eri ba reverend ne ba bishop. Osazeewo nze mba njogera gye bali Mukama. Kyenva nsaba olulimi luno n'akamwa kange Mukama, obijjuze ekigambo kyo, obijjuze amaanyi g'Omwoyo Omutukuvu Mukama. Taata, oggyewo experience kubanga mu bulokozi ebbanga lye mazeemu. Saagala kukoleramu experience, naye njagala kubuulira nga mbuulira Mukama wange Taata, nga mbuulira wansi w'amafuta go, nga mbuulira ku lw'ekisa kyo Mukama wange Taata, n'olw'ebyo ebigambo by'ontonzeemu okuba nga mbuulira olunaku olwaleero. Mu linnya erya Mukama waffe Yesu mwensabye nga neebaza. Buli mutimaddamu nti amiina. Halleluya. Mukama yeebazibwe. Mbadde nga nsoma ekigambo kya Katonda nga ndaba nti ensi etabuse, ensi ekudde eddalu, ensi ekola byonna byeyagala. Naffe abaana ba Katonda tumanyi obbikoppa, naye twagala okwebaza Katonda nti wakyaliwo ekisa eky'enjawulo. Haleluya. Ate era Katonda alina gw'anaatera okukolera eby'ekisa. Erinnya lya Mukama lyebazibwe.
abagenda okuwandiika guno gwe mutwe gw'olunaku olwaleero. You are about to see the grace of God. You are about to see the grace of God. Onetera okulaba ekisa kya Katonda. Mu nsi eno etabuse nga tulowooza nti tewakyali ssente, kolona amazeewo ssente, bizinesi tezikyatambula. Gwalemeddeko onotera okulaba ekisa kya Katonda. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Wuliriza kino. Ng'abantu abalala bakaaba amaziga, ng'abantu abalala bakola ebintu ebyabwe, njagala okukutegeeza nti gwe Mukama n'atera okwerowooza olw'okubanga gw'olemeddeko omwo mu mbeera ey'abantu gye babadde bakaabiramu. Mukama akukolera ebyekisa mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Ekigambo kye tugenda okusoma kigenda kuva mu Zabbuli essula 6 olunya lw'ekkumi n'olumu. Zabbuli 6:11 kwe tuba tutandikira. Haleluya. Aina Bible y'Oluganda bikola Zabbuli 6 tutandikira n'olunya lw'ekkumi n'olumu. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Mbadde nga bya Zabbuli, si Zabbuli 6, sorry, erinnya lya Mukama lyebazibwe. Genesis, I'm sorry. Genesis, olubereberye 6:11 batandika nalo. Omugezi akyusa mangu. N'atagenda butani yaako biri kubanga asobola okumalira 3 hours ng'ali mu kkubo ng'abuzi. Haleluya. Oyanguwa mangu n'otandinga. Nsome. Soma. Ensi neyeroneka mu maaso ga Katonda. Ensi neyeroneka mu maaso ga Katonda. Ensi nejjula eddalu. Ensi neyononeka mu maaso ga Katonda. Ensi nejjula eddalu. Wuliriza, nasomye ebintu bibiri ne bimpa entiisa. Ekitegeeza Katonda yatonze ensi nga ki? Nga nungi. Naye oluvannyuma lwa byonna nemaliriza ng'ekoze ki? Neyonoona mu maaso ge. Kakati bino bye tulaba olwaleero. Abantu ne batambula nga bali bukunya, olina omusanga nga yambadde akateeteeyi, nga kamini, nga katangala, nga munda talinaamu mpale. Gamba nti ensinga egudde eddalu. Ensinga egudde eddalu. Olina omusanga ng'alina omukyala naye nga n'omwami nga naye mukyala. Ensinga ekoze ki? Ng'egudde eddalu. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Mu nsi eno okugwa eddalu. Mulimu ate Mukama bagenda okukolera ebyekisa, aba bagenda okusigala nga banyumiridde nga balemedde ku kigambo kya Katonda. Amina. Haleluya. Amen. Mukama ayina bagenda okukolera ebyekisa ng'ensi etabuse etabuse n'ensi ekudde eddalu. Naye waliwo abagenda okubeera nga Mukama abakola ki? Abakolera ebyekisa. Katonda n'alaba ebintu bibiri. N'alaba ng'ensi etabuse, n'alaba ng'ensi ekoze ki? Egudde eddalu. Eyonoonese. Ekintu bwe kiba nga kitabuse nga kyonoonese, n'okuwunya kiba kiwunya nga kivundu. Mukama yeebazibwe. Ensi gye tulimu kaakati ewunya ekivundu. Katonda bw'ayima mu ggulu atunulira ng'ensi gye yatonda nga yeeyagaza naye alaba ng'etabuse. N'abaako abantu baatuma gye tuli n'agamba nti bano abantu be bajja okuyamba naye nabaagenza okulaba ng'ate nabo batabuse. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Naye gwe anaasigala ng'oyimiridde ku kigambo kya Katonda, anaasigala ng'olemeddeko, Katonda agenda kukola bulungi. Haleluya. Saba Mukama obeere omu ku abo. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Soma genda mu maaso ku 12:4.
Katonda n'alaba ng'ensi eyonoonese kubanga ekirina omubiri kyonna kyali nga kimaze okwonoona ekkubo lyakyo ku nsi. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Katonda n'alaba nga buli kintu kyonna kyonoonefu nga buli kintu kyonna ekirina omubiri kikola bintu byakyo ebibi ebitasaanidde mu maaso ga Katonda. Osanga kati omuntu ng'atugumbula munne nga tatidde nga tafuddeeyo luli okuwulira obulizi nti omuntu afudde nga ffenna emitala ab'ekyemmanga abawa nga bajja abadduka naye kakati okufa omuntu talina mutawana kulinda ng'ofuluma bwetukugeti n'akutema. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Buli ekirina omubiri kyonoonese kivunze emibiri gyaffe tugikutte ne tugiwaayo mu nsi ensi egikozese. Olina omusanga nga yeetunda nga taliimu kutya nga gamba ye kati nze nkole ntya. Wakyaliwo solution. Mukama alina ebyekisa by'asobola okukolera. Mukama alina ebyekisa by'agenda okukolera ssebo oba nnyabo abadde mu mbeera efaanana bw'etyo. Njagala okutegeeza nti by'olaba olunaku olwaleero byali byabeerawo edda naye waliwo abaasigala nga bayimiridde. Mukama yeebazibwe. Naawe omulokola olwaleero njagala okutegeeza olina okusigala ng'oyimiridde. Togaba mubiri gwo n'oguwayo eri ensi guyingiremu ebiwukka guyingiremu kazambi. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Sigala ng'oyimiridde mu maanyi. Haleluya. Kubanga Katonda natera okukola ki? Anatera okukola ebirungi, anatera okukutereeza, anatera okukulongoosa. Naye ayagala kukulaba nti nno akulinamu obwesige. Bino ebizze eby'ensi ebitutte abantu gwe tebikututte. Osigadde ng'oyimiridde, osigadde ng'okyaweereza Katonda, osigadde mu kkanisa, abantu badduse mu kkanisa, bavudde ku kigambo kya Katonda. Bayibuli etugamba tetulekangayo okuŋŋaana, abantu tebakyakuŋŋaana. Katonda bw'atunula, atunula ng'ensi etabuse, atunula ng'ensi egudde eddalu, naye ezizze okuzzaamu amaanyi nti wakyaliwo ekisa ekirala. Katonda kyasobola okukuyamba n'osobola okusigala ng'okyayimiridde, osobole okubeera nga weeteekerateekera ku lunaku luli olw'oluvannyuma. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Sagalo gwe mu maanyi bassebo ne bannyabo. Waliwo ensi bwe yatabuka eno gye tuwogerako mu biseera bya Nuuwa. Ensi yatabuka n'ekyankalana. Naye njagala okukutegeeza nti waliwo omusajja ayitibwa Nuuwa, yasigala nga musajja w'amaanyi. Naawe olwaleero oyitibwa mukazi mulokole, oyitibwa musajja mulokole. Njagala okukuzzaamu, sigala ng'oli mukazi w'amaanyi. Sigala nga tewaliwo mbeera ekunyeenya. Sigala nga tewali kisobola kujja ku Mukama waffe Yesu. Embeera ke jenga efaanana etya? Njagala osigale ng'oyimiridde nga tewenyeenya, ng'ebirala bikunyeenyanyeenya, naye ng'osigala ng'ogamba nze manye ekigambo kya Katonda, ng'ogamba nti nzikiriza Katonda n'embeera agenda kitususaamu, nzikiriza Katonda n'embeera tugenda kugivaamu. Nuuwa yalemerako. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Njagala tusomeko olunyiriri olw'omunaana, mukaaga munaana, Zabbuli. Olubereberye. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Olubereberye mukaaga munaana. Tuddeyo ku munaana waggulu. Ennyabu. Munaana waggulu. 6:8. Naye Nuuwa n'alaba ekisa mu maaso ga Mukama. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Nuuwa yalaba ekisa mu maaso ga Katonda. Olowooza lwaki yalaba ekisa mu maaso ga Katonda? Yakola ebituufu ebigwanidde mu maaso ga Katonda. Mukama n'amwesigisa ebisigadde. Mukama akwesigisizza ekkanisa. Mukama akwesigisizza abantu be. Olina okusigala ng'oyimiridde. Toleetaleeta kyandokyando mu kkanisa. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Nuuwa yalemerako. Mukama yamwesiga n'alaba nga yagenda okuwonya abantu bano. Mukama akwesigisizza abantu nga gw'ogenda obatwala mu bakaboko obwa Katonda. Temuliimu mu bino ebya Mukama waffe, temuliimu makoona koona, biri straight. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Mukama neyeesigisa Nuuwa abantu be.
n'amulaba nga yatuukiridde nawe mukama akulabye nga gw'otuukiridde ng'ensi etabuse egudde eddalu mukama alaba nga gw'otuukiridde nga gw'osaanidde okubeera ng'abantu bano abagudde eddalu obakumaakuma ng'abantu bano ababadde batabuse ng'obakomyawo mu kanisa abantu bano ababadde bagudde nga gw'obakomyawo akawungeezi kanaakolwa n'olwenzizo okuzzaamu amaanyi sabo gwe abadde omuweereza wa katonda ng'onootera okugwa abadde omuweereza wa katonda nga wekkiriranya n'ensi njagala okutegeeza mu linnya erya mukama waffe Yesu waliwo omusajja eyali ayitibwa Nuuha teyekkiriranya yasigala ng'abajja eryato naye njagala okubuulira ku nkomerera ya byonna yamaliriza ng'ayina baawonyeza naawe olina bonootera okuwonya mu linnya erya mukama waffe Yesu njagala olemereko olemu okwekkiriranya n'ensi egudde eddalu olemu okwekkiriranya n'ensi erimu ebivundu olemu okwekkiriranya n'ensi ejjudde eddogo halleluya erinnya lya mukama lyebazibwe mukama akwesigisizza obulamu obulamu bwakuwadde amanyi nti agenda kulabirira amanyi nti n'agenda kukuwa ebyokulya n'ebyokunywa naye osalawo kubba halleluya njagala okutegeeza nti waliwo ebyekisa mukama by'anaatera okukolera waliwo ekisa ekijja ekirungi ennyo mukama ky'anaatera okukola mu bulamu bwo gwe ky'olina okukola tewekkiriranya na bintu biri mu nsi muno tewekkiriranya na ddogo liri mu nsi muno tewekkiriranya na ddalu liri mu nsi muno nywerera ku kigambo kya katonda okole ekigambo kya katonda biki byekikugamba erinnya lya mukama lyebazibwe mukama agamba ki ensi egamba ki ensi byegamba sooka obireke okole katonda byakugamba bayibuli egamba sooka onoonye obwakabaka bwa katonda n'obutuukirivu ebisigadde bigenda kunoonya bunoonya erinnya lya mukama lyebazibwe omukisa gugenda kunoonya obufumbo bugenda kunoonya amayumba gagenda kunoonya obutuuze bugenda kunoonya okuzaala kugenda kunoonya buli ky'obadde okugenda kunoonya n'okuganja kugenda kunoonya mu linnya erya mukama waffe Yesu haleluya ensinga etabuse ensinga etabuddwa nga yebuze ekyokukola njagala okutegeeza njagala oddemu obagambe nti no waliwo katonda akyakola nate anaatera okukola ebyekisa n'okumulembe gwa Nuuha ensi bwe yatabuka n'ekyankalana mukama n'amaliriza nga Nuuha akoze ki erinnya lya mukama lyebazibwe naawe mukama akwesigisiza ekigambo kye abantu babuulire ekigambo kya katonda ekigambo kya katonda kijja kubakyusa ekigambo kya katonda kijja kubaluŋŋamya tobabuulira bitabayamba bino ebintu ebirala byetusanzewo obusanze ebyo byakuggwaawo erinnya lya mukama lyebazibwe waliwo omusajja wa katonda mugwe nzijukira yali abuulira enjiri mukama yamuyita dda yagenda yagamba nti oyinza okulooza nti noolina emyaka gy'ogenda okumala minene nnyo ku nsi n'agamba nti noze kati wano wendi ndi by that time yali 5 or 2 n'agamba kakati nze kinene nnyo naakamala 5 or 2 naye ebintu by'okuŋŋanya oyagala kukuŋŋanya bya myaka nga 2 nga naye togenda kukola ki togenda kugiwangaala kakati bw'oba ng'olina by'okozeeko obikoze erinnya lya mukama lyebazibwe kati kano ke kaseera k'okulemerako mu nsi eno egudde eddalu mu nsi eno etabuse otandike okuweereza katonda katonda asobole okufuula ow'omukisa eri abalala eri famire yo eri obulamu bwo halleluya erinnya lya mukama lyebazibwe ensi ng'etabuse ng'etabuddwa njagala gwe omwana wa katonda olemu okugetinga confused don't confuse yourself ekigambo kya katonda kiri straight kola kyekikugamba bwe banga egamba tokuŋŋaana ekigambo kya katonda kigamba kuŋŋaana musumba waffe atera okutusomesa n'agamba nti no bayibuli etubeere wano n'olunaku ne balitugana okusitula bayibuli ekubeere ng'oli mutwe ng'era buli lw'osaba osaba ng'ogamba kyawandiikibwa nti ng'okiggyayo erinnya lya mukama lyebazibwe tewali muzimu gujja kusigala mu maaso go njagala okukutegeeza abaakajja ku Facebook mukama agenda kukukolera ebyekisa wakyaliwo chansi mukama okukolera ebyekisa wakyaliwo chansi mukama okukola obulungi tofaayo ku challenges z'oyitamu tofaayo ensi eno engeri gyetabuddwa otabuddwamu engeri gyeguddemu eddalu naye njagala okukutegeeza nti katonda gw'anaatera okwerowoza gweremerako bulemezi mukwate mwekwateko omunyweze omugambe nti nonze sikuleka taata ensi giraba etabuse naye nze nyweredde ku gwe ensi giraba egudde eddalu naye nze nyweredde ku gwe
confuse yourself. Don't confuse your life. Don't confuse your salvation. Elinya lya mukama lyebazibwe. Esinga getting confused. Don't confuse yourself. Kubanga tuli ne kigambe ekiramu. Ekyogera ebigambo ebyobulamu. Bible teri munguzi. Tokenda kigulirira. Ogameti no kakati nekyawandikwa katukikyusemu. Elinya lya mukama lyebazibwe. Buli kigambo kyeyogerera straight. Mukama natera okukuyamba sebo. Abadasuze ng'okaba ng'osinda. Mukama natera okukuyamba. Anatera okukulwanira olutalo. Olubadde luli mu maaso go. Anatera okukuwanguza ogwo musango. Ogubadde mu maaso go. Nga gunatera okukutwala mu kkooti. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Hallelujah. Amen. Ensinga egudde ddalu. Mukama ebyo si byalaba. Yagala kulaba muntu mwesigwa. Ayagala kulaba muntu ayimiridde. Oyo gwabateekamu obwesige. Gwali mu kanisa ayimirira. Gwawuliriza kigambo kya Katonda ayimirira. Wesige Katonda. Lekerawo okubuusabuusa Katonda. Lekerawo okumutunuulira nga tomutunuulidde. Eno otemye otunula wansi otunula waggulu. Wano nga bayima impression oyagala bakwatire wali ku kisaawe bakuzeeyo e Uganda. Bakubuuza ekibuuzo otandika okutemyatemya. Baagala obatunule straight. Okimya kiwano mu UK ng'oddamu ng'obatunuulidde. Oba omuntu omuntu ayagala otemya ayagala omutunuulire bw'otyo ate Katonda eyatonda yakutonda n'akuzza mu nsi. Haleluya! Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Mbadde nsaba tugendeko mu Zabbuli nga tetunabagendako mu Zabbuli tugende mu lubereberye 6:22. Nuwa nakola bwatyo nga byonna Katonda bye yamulagira bwatyo bwe yakola. Haleluya. Nuwa yakola Katonda bye yamulagira. Katonda alina byakulagidde okola. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Gwe ng'omuweereza wa Katonda, Katonda alina byakulagidde okola naye obiganye. Gwe olowooza anaakola atya mulamu bwo? Anaakwesiga atya? Kola ebyo Katonda byakugambye. Bayibuli egambye nti Nuwa nakola byonna Katonda bye yamugamba okola. Ekitegeeza Katonda alina byatugamba okola. Ensene okutereera Katonda alina byatugamba okola. Ensene okugwamu eddalu lyegudde Katonda alina byatugamba okola. Ensene okugwamu endwadde n'ekutta wonna buli wamu Katonda alina byatugamba okola. Alyoka akwesigise buli kintu kyonna. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Akwesigisa omwami wo, akwesigisa abaana bo, akwesigisa ekkanisa. N'ekyo olina okukola gwe first, olina okusooka okwewaayo. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Gamba Mukama akola nate. Anaatera okubaako kyakukolera akawungeezi kanaak'olwaleero. Abadde aweddemu amaanyi njagala okukuzzaamu amaanyi nti waliwo Katonda akyakola mu nsi eno egudde eddalu. Katonda akyakola mu nsi eno etabuse etabuddwa n'endwadde etabuddwa n'obwenzi. Gwe ky'olina okukola olina okuyimirira ng'omwana wa Katonda. Haleluya. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Nuwa nakola byonna Katonda bye yamugamba. Nawe njagala okole byonna Katonda byakugamba. Nange njagala nkole byonna Katonda byangamba. N'oluvannyuma bino byonna ebitutawaanya, ebitutadde ku bunkeeke, bigenda kugwawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Gamba nti amiina. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Mbadde nsaba tubikuleko mu Zabbuli 6 n'onnya olusooka. Zabbuli 6. That is Psalms 46 from verse 1. Zabuli eyana mu mukaga. Tutandikire kuri nyoro sokanya. Katonda kyekiddukiro n'amaanyi gaffe. Omubeezi ddala atabulawo mu kulaba ennaku. Gena maaso. Kyetunaavanga tulema okutya ensi ne bw'eneekyukanga. N'ensozi ne bwe zinaasigukanga. Mu buziba bw'ennyanja. Amazzi gaayo ne bwe ganaayiranga ne bwe ganeekulumululanga. Weekomereka awo. Tandika n'onnya olusooka.
Katonda chechidukiro na manyi gafe. Katonda chechidukiro chafe na manyi gafe. Uliriza, gwe mwana wa Katonda Bible gambye, Katonda chechidukiro chafe, atege manyi gafe. Abalala amanyi mugajja mu bannabbi, abalala amanyi mugajja mu buti, abalala amanyi mugajja mu irizi, abalala amanyi mugajja mu midi. Naye Bible tugambye, Katonda chechidukiro chafe. Katonda chechidukiro chafe. Gwe badde dukira wani? Obadde dukira wa mukwano gwo? Obadde dukira wa muzadde wo? Obadde dukira wani? Njagala okukutegeeza ekiddukiro ayitibwa Katonda. Kano ke kaseera ak'okuddukira eri Katonda. Oyinza okubeera ng'obadde olina gy'oddukira, naye njagala okukutegeeza omuddusi omulungi addukira wa Katonda yennyini eyatonda eggulu n'ensi. Kati gw'abadde alina gy'oddukira, njagala okukuzzaamu amaanyi nti jangu addukireko eri Katonda. Katonda agenda kukolera ebyekisa, agenda kukola bulungi kubanga y'alina pulaani ennungi eri obulamu bwe, ye yakutonda n'akussa mu nsi. Ne bazadde bo bali tebannaba kupulaaninga. Gw'okimanyi nti abazadde bapulaaninga bakuzaale ne babaliza nga tebakuzadde? Na plani kana baga matino kuno mwaka tu plani kwa kuzalo mwana luto ne luto lutajja. Na kwa tano lwa kuyo luto ne lutajja. Ne baba wa ne luja ne luvamu. Ah ne baba na baita kwa Dr. Saliera ne lugana. Eh. Elinya lya mukama lyebazibwe. Amen. Ne gwe Katonda gwe yatonda aina plani ya nunje eliyo bulamu era na tero kukolera byekisa mu linye lya Yesu. Kyo ino kukola ino mufule ekiddukira. Amen. Bwa bera we bikanyo ino kudukira jali. Amen. Amakabe gaba kasobyo ino kudukira jali. Amen. Emini mu bajiba jitamyo ino kudukira jali. Amen. Abana bwa baba kayo ino kudukira jali. Eh buli kimu bwa kiba kiganye Yesu Katonda kya yachi kya kiddukiro. Gemanyi gafe getwesiga wesige Katonda. Abadde yesiga omukwano nakulwa leero, omukwano soko omuteekete mabbali. Bible tugambye ekyawandiikibwa nti Katonda g'emaanyi gaffe mu Zabbuli ana mukaaga olunyiya olusooka. Amaanyi gaffe ye Katonda. Oluusi n'amaanyi tugateeka mu bintu ebirala, n'ogateeka mu mwami wo, n'ogateeka mu mukyala, n'ogateeka mu baana bo. Olwaleero amaanyi go gateeke mu Katonda. Katonda yagenda okutaasa, yagenda okuyambamu eyo embeera gy'olimu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Haleluya. Njagala somo olunyiya olwokubiri. Gamba kino ekigambo kirungi olwaleero. Kyetunaavanga tulema okutya, okutya ensi ne bw'eneekyukanga. Wuliriza, gwe n'obeera ng'oliko ekigambo kya Katonda, gwe n'obeera ng'amaanyi go ogatadde mu Katonda, n'ensi bwe bw'onaabeera weebizze, tetugenda kugitya. Bwe nabanga ekyankalanye, tetugenda kugitya. Embeera bwe nabanga ekyuse kubanga gwe tebigenda kukwatako. Ogenda kubeerako obukuumi obw'enjawulo. Haleluya. Abamu kalona kasitajja tatukwa kasokedde atandika fetirize simulwalangako. Era tomwetaaga. Era simwetaaga. Kubanga nina obukuumi. Omukuumi ayitibwa Yesu. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Bayibuli egambye ti olunyiya olwokubiri luddemu. Abantu balutegeere nnyabo. Kyetunaavanga tuleme okutya ensi ne bw'eneekyukanga. Ensi ng'ekyuse tuleme okutya. Abalina nga bagamba nti ne bizinesi tezikyatambula, gwe gamba ewange etambula. Lwaki? Kubanga olina Katonda. Haleluya. Nze ensi bw'etabukidde ennyo mwe nsingidde okuteeka capital mu bizinesi yange. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Sitooka mwe nsingidde okugipakirira ddala. Mwe nsingidde okukolera advertisement. Kubanga manyawo Katonda wagenda okukolera. Omusajja omu wa Katonda yayimira katuti kano n'ayogera. N'agamba nti n'obeera ng'oli musisi wa capati. Ne bayika ne basiika bangi nnyo. Naye n'omaliriza ggwe abalala nga bagenda omwomwomwomu ggwe n'osigalawo ne mukola n'osigala ng'okola. Ne baba naba bali bakomyewo tebagenda balaba kubanga bajja kuba nga tebabeesiga, bajja kujja wuwo nga bagamba nti ono kolona ne bwabeera nga waliyo asigala asiika. Abalala ne bwe bagenda oyo asigala akola ki? Asiika. Kakati naawe tokyukakyuka, njagala osigalewo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Gwe yalokoka n'onaazibwa n'omusaayi. Sigala ng'oyimiridde mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Bayibuli egambye nti Katonda g'emaanyi gaffe. Ensi ne bw'enaabeera ng'ekyuse, endwadde ne bwe zinaabeera nga zizze, ffe tezigenda tukomako mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Ne baba n'atukuba ebitaliiyo, egyaffe emisaayi gigenda kusigala nga giri original mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kubanga twesiga Katonda omulamu, twesiga Katonda
katonda wamanyi twesiga katonda atajulukuka haleluya erinya lya mukama lyebazibwe akaugezika nako lwalero nzizo kwogerako n'omuntu omu obwesiga bwe abaddaabu nga inawe yabuteeka ngajjudde okutya kw'ensi kuno njagala okukutegeeza kakati ddamu amaanyi weekumeekuma okomewo mu kkanisa weekumeekumewo osabe katonda akwambulula ekiswalo oli mwana wa katonda wali wadduka mu kkanisa nga tokyasobola genda mu kkanisa ng'ogamba mu kkanisa eriyo korona mu kkanisa njagala okubuuli bayibe egambye nkuddise mwena kusome olwokubiri lw'obaosoma kyetunaavanga tulema okutya ensi ne bw'ene ekyukanga ensi ne bw'ene ekyuka neefaanana etya neleeta endwadde zifaanana zitya fe abaana ba katonda tusigale nga tugamba nti kyawandiikibwa nti tetujja kutya kubanga tulina oyo alina amaanyi tulina eyo gwe twesigamako tulina eyo gwe twesiga tulina oyo atuwaniridde tulina oyo atulwanira entalo erinnya lya mukama lyebazibwe ensi ne bw'eneebeeranga ekyuse fe tetugenda kukyuka mu linnya lya mukama waffe yesu tugenda kusigala ku kigambo kya katonda tugenda kusigala nga tusinza katonda tugenda kusigala nga tumugulumiza mu linnya lya mukama waffe yesu bayibo bwetyo bwegambye nti ensi ne bw'eneekyuka fe tetugenda kukyuka lwaki kubanga tulina katonda ow'amaanyi bayibo esoose negamba nti kyekiddukiro kyaffe bayibo neddamu negamba g'emaanyi gaffe kakati bw'obeera ng'olina ekiddukiro nga bw'ofuna ebizibu olina gy'oddukira bw'oba olwadde endwadde ng'olina gy'oddukira obwafu nga bukuluma ng'olina gy'oddukira kiki ky'oyagala ekirala kiki ekitawanya obulamu bwo mbeera ki ebadde kusumbuwa bayibo egambye katonda g'emaanyi gaffe bayibo egambye kyekiddukiro kyaffe ensi ne bw'ebanga yakyanse kyanseemu gwe tokola ki totya ye mubeezi atabulawo mu kulaba ennaku ne bwabanga ofiiriddwa ekyo kyekikyasinzeyo obuzibu kyali kinemye okuwanira nga bulaga wange afudde erinnya lya mukama lyebazibwe naye olwokubanga kyekiddukira namaliza nga nzirukidde gyali nga nzirukidde eri katonda wange ningamba mukama nyamba kino kimpitiriddeko kizitoye nga nkaaba buli lunaku omwami wange nanneetamwa erinnya lya mukama lyebazibwe nagamba lekeraawo okukaba nga atalina katonda haleluya nawe njogera eryobulamu bwo sebonnyaabo abadde akaba nga atalina katonda ogenda osabiriza abantu ssente ogenda obabuulira ebizibu byo ogenda otegeeza buli omu munange wategedde wategedde tokaba nga atalina katonda tewetottolako nga atalina katonda olina katonda omulamu nga kyekiddukiro kyaffe nga g'emaanyi gaffe nga gwe twesi ate takola lugambo naye bubwe yatondagwe wekolako olugambo weka nkifo kyokuddukira eri katonda noddukira eri mikwano gyona gyona gikulaalaasa olwaleero ekiddukiro ye katonda erinnya lya mukama lyebazibwe ne bwobanga ofiiriddwa asigala ng'ali wamu naawe n'omwami bwabanga agenza asigala ali wamu naawe n'omukyala bwabanga agenza asigala ali wamu naawe n'omwana nga agenza asigala ali wamu naawe weewaawo si kyekyangu ennyo naye njagala okuwulira ku lw'ekisa kya katonda ajja kusigala wamu naawe kubanga kyekiddukiro haleluya ememe badde ekooye njagala okutegeeza nti waliwo ekiddukira akawungeezi kanaako olwaleero eno ensi gy'olaba ebadde etabuse etabuse yatabuka dda lwakubanga ebyawandiikibwa bwebituukirira nga ffe tukankana twesiga ebyawandiikibwa tulondamu bimu tunagobanga emizimu mu linnya lyechallenges bwe zijja ekyo tekyawandiikibwa erinnya lya mukama lyebazibwenegikusanganegirekagikkubaemiggo negigamba watugobanga kati otwagazaaki erinnya lya mukama lyebazibwe omulokole neyalokoka nkugumya ekiddukiro kyaffe ayitibwa katonda toddayo mu nsi bagenda kukulitula emiggo togenda kyagala erinnya lya mukama lyebazibwe oyogezanga emizimu noyogeza ebiteeka noyogeza emisambu ateeka kati gyeyagala okudda erinnya lya mukama lyebazibwe katonda waffe kyekiddukiro kyaffe g'emaanyi gaffe fe kwetwesiga kwe twekutte kwe twesigamye haleluya soma olwokusatu nnyabo nze nve wano
Kyetunaavanga tulema okutya ensi ne bw'ene ekyukanga n'ensozi ne bwe zinaasigukanga mu buziba bw'ennyanja amazzi gaayo ne bwe ganaayiranga ne bwe ganeekulumululanga ebizibu byonna ebintu byonna embeera yonna ne bwe nejjangayo ng'erowooza tino emaze okuwangula wasigala nga tokola ki nga totya sigala nga totidde byonna byonna nabwe binaabanga biweddeyo nali mu training juzi nga ntudde n'omukyala omu nagenda okulaba nga ajjayo tissu ng'atandika okukaaba amaziga ne mubuuza nti kiki obadde ki yali muzungu nali ndowooza tagenda kumbuulira n'ambuulira ebizibu byalina nagamba Mario mama agenda kufa my step mama yamuliko yamujjanjaba daddy wange yagenda nayagala omukyalo omulala kakati yazze ate and I don't like it sagala oli step mama wange ajjanjabe my mam naye daddy wange amulese yabakola ki yabamujjanjaba nagamba ate n'ekirala natabuse no boyfriend wange olwokuba nga ategedde nti mama wange yalwadde cancer nagamba nange ngenda kulwala cancer kati nagamba nti nno olw'ensonga eyo nanga nkyayi kati I don't know what to do ne mugamba do you believe in God nagamba I heard about God but netegera ntakkiriza mu Katonda ne mugamba nti n'omuntu asobola okuyamba mu mbeera eno gy'olimu n'osangula amaziga ayitibwa Katonda is the only God who can help you netuuka nga nvaamu nalina business card yange nengimulekera mulinza nkubira essimu n'olwayo simuwulizanga ne mugamba nti nno nkulekedde card yange eno ye namba yange ey'essimu kubanga olina kyonna kyoyagala okumbuulira kubanga nga sirina budde mujjako ye kadi yange ezo essimu zange ebbiri erinnya lya mukama lyebazibwe haleluya kati embeera ne bwenejjira mu lusozi nga luwanvu bwe luti ng'ekizibu kiringa lusozi nga ne bw'otunula tolumalaayo olusozi olwo nekikugejjako nga kinene nnyo bayibuli esigadde ng'egamba tokola ki totya erinnya lya mukama lyebazibwe olwo lwe lwali olusozi lwe nagamba mama nga ali mukusa okusembayo gwe olusozi olulwo lwoyitamu uganda nge sirumanyi omusumba olusozi lwoyitamu sirumanyi omuweereza wa katonda olusozi lwoyitamu sirumanyi naye njagala okubuulira bw'osomako zabbuli eno eyanamu omukaaga olunyiri olwokubiri oddamu amaanyi n'olunyiri olusooka oddiramu ddala amaanyi kubanga bayibuli egambye katonda ge maanyi gaffe ebizibu nobwe byanga bifaanana bitya totya omuntu bwakugamba nti totya kitegeeza nti asobola okukulwanira olutalo asobola okukulabirira asobola okukubeerawo abe uganda bagamba asobola okwiira omubiri okwiirawo omubiri ali wakwiirawo omubiri erinnya lya mukama lyebazibwe omuntu asobola okwiirawo omubiri ali ayitibwa omu yekka ye katonda agwiwawo ekya nakuyita kirala haleluya erinnya lya mukama lyebazibwe ebizibu nobwe binabeera nga bifaanana bitya ssebo nnyabo nkusaba ogumire ku katonda tolina walala tolina buddukiro bulala mwabava mu kkanisa mudde mu kkanisa teriyo buddukiro bulala okujjaku okukuŋŋaana omwoyo wa mukama n'atambula n'ayogera gye muli ne weeyongerayo n'ofuna amaanyi mu linnya erya mukama waffe yesu haleluya yensonga ffe tukyamulemeddeko kubanga tumanyi nti no tewali kirala twamutegeera katonda waffe embeera ne wajja nga etunyeenya tumaliza nga tugamba gwe nno mizimu sokoddeko wali emabbali ddako ne wali emabbali ogendeko ne munsenya enkalu omalirize ogende ng'oyiringita kubanga nze siri mukwano gwo ogigoberanga ddala nze njagala ngigobe gigende nga tewali we gyekwata nga jikira naye nga tewali wokola ki wegyekwata nga gigenda gyeyiringula nawe olunaku olwalira okuzaamu amaanyi wakyaliwo katonda agenda okulwanira amen and amen ebibadde bikusumbwa olwaliro biwe katonda kubanga ge maanyi gaffe ebibadde bikutawaanya soma olusemba nze wano malirize obudde bugenzi tuli ku lwakumeka lwakusatu lwetugendaku amazzi gaayo ne bwe ganaayiranga ne bwe ganeekulumululanga n'ensozi
bwezinakankananga n'okweta n'okwetabula kwayo luweddeyo. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Ebizibu n'obwe binajja, wuliriza ekigambo kino, nebijja nga bikankana, nebijja nga bikukankanya, ng'omuntu omulala gwakiwulira agamba onookisobola ekyo, ekyo nga kinene, ekyo nga kiyitiridde. Njagala kubulya waliwo ebyaliwo nga gwe tonnaba kubeerawo, naye baamaliriza nga babiyiseemu. Sedrak Meshak Abednego bo baali babasiriiza na muliro kikoomi, ne babasulamu naye tebaasiriira. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Amiina. Danyeri ye baamusula mu bunnya bwa mpologoma, n'ezaamaliriza nga tezimugaayiza, ate nga n'enjala yali eziruma. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Amiina. Naawe ebikutambulirako tobimanyi, n'abakutambulirako tobamanyi, naye okyassa. Kati zizakuzaamu amanyi wakyaliwo ekiseera ekyenjawulo. Mukama wali okukutaasa n'okukuyamba. Amina. Agenda kwerowooza nga bweyerowooza Nuuwa. Amina. Ogenda kumaliriza ng'olokodde famire yo. Ogenda okumaliriza ng'olokodde omwami wo tomuleka awo. Ogenda okumaliriza ng'olokodde mukyala wo. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. N'ebigambo ebyo Mukama abawenye omukisa. Ekisa kya Katonda weekiri okubayamba n'okubasumulula mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Haleluya. Amen. Bonera bila bila byonna, njagala jukira kigambo kimu nti Katonda ge maanyi go. Njagala jukira kigambo ekirala nti Katonda kye kiddukiro kyo. Embeera yonna ebadde ekusumbuwa, ekiddukiro kyo ye Katonda. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Mukama abawenye omukisa. Ssebo Kitange, njagala okwebaza olw'akawungeezikanako olwaleero. Ekigambo kye wantumye okwogera nkyogedde. Mbategeezezza nti oli kiddukiro. Mbategeezezza abantu bo nti n'ogenda bakolera ebyekisa nga bwe wakolera Nuuwa. Mbategeezezza nti gwe wekka gw'otuzzaamu amaanyi n'ogamba tetutya buli mbeera. Ensinga egudde eddalu, ffe tusigale nga tuyimiridde tetutya. Kyeva nsaba Katonda wange obeeka omuntu gw'okolera ekyamagero akawungeezi kano ak'olwaleero, omusumulule okuva eri amaanyi ag'ekizikiza, omusumulule okuva mu mayeego, omusumulule okuva mu majindi, omusumulule okuva mu puresha, omusumulule okuva mu sukaali, omusumulule Mukama nga tata okuva eri endwadde zonna zibadde zimuluma amagulu, emigongo, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kubanga Bayibuli egambye gwe maanyi gaffe, gwe kiddukiro kyaffe, naffe tuddukidde gy'oli mu linnya erya Yesu. Mwana wa Katonda omulamu, mwesalidde Mukama awe omukisa. Mukama yebazibwe. Amen. Tukubireko mwenza Katonda mu ngalo nnyo ya Mukama waffe Yesu. Tulako wansi. Tulako wansi mu linnya lya Yesu. Ofunyemu kyakuyiga ki? Embeera olutulumba nga tudduka. Wano tewakyaliwo Katonda. Kangende ew'omukutu. Kangende ewagundi. Bible again totya. Fear not. Don't be afraid of any situation. For your God will fight for you. Amen. The battle doesn't belong to you. The battle is for God. Olutalo si lulwo, lwa Mukama. Waliwo ebintu bye tulabira ng'abaana ba Katonda. Entalo olukulumba, n'opaapaala. Kuyita ku bamma. N'opapa. N'olaba nga oweddewo, tugenda ebigambo bino. Nfudde. Yabo. Olugero kati, nfudde nnyabo.
abarokole waliwe nituweteke duwa kuta ngasife tubiogera ngabiansi omurokole weweko nogan Yesu mwafune chukukanga Yesu so say what na ye waliwe abarokole abogere vijambo olweko nanti nagume nagundi olia ni infudenze ayana ni nagundi kwa gamba, ni wabuza chono wabu loko lewe wadi. Wana enzo ya. Mukama yebazi. Amen. No sango wabu loko le, nga akabira wamu na abensi. Nga weba kaba. Bible yangi jesikize nga manjo muna fagamenti ndi. Wamayi. Omulwa dagamenti ni muchi mulamu mukama yebazi amina tokiriza mbera kukumira katonda abatya sobolo kukulokola mukama yebazi amina nolwe songe nyali nyokwebaza jam soko lwe songe nunji mukama jya sobolo kumukwasa najitukulembeza najileta najituwa chimanyito bulamu bwafuwele do kisa James Moteno Uma mukama kwenye mukusebala kubira keno we abaddeko nabaga nti enjiri okuyika tekugwayo atuyika buli lunaku era safi samani yo najikutte era njibandiko benjiweereza ate nejja kusaasaana amen amen ojikwatira ku WhatsApp n'ojiweereza yonna in a simple way nga tomazi tutaddeko nangalo mukama yebasiwe Hallelujah. Na mmoja kibagiriza tulikize na abalala. Amina. Aba Facebook mubatulabire mutulabyeko nnyo wiki ja tugenda kuddamu okugabanako na mwana yo ene yakakati ekomiwa. Amina. Usaidia. Twagala bebaza mukama twele nnyo mukisa. Lino lisake lyo kuzukira. Kati petwe yongeddeyo mukama atwele nnyo mukisa tubaganye mujisharinge mujigabane. Mucho bunye. Abatu